kale mbaniriza nnyo abakyala n'abaami abatulaba okusinza gye mbeera nga mutulabira amanya n'eddoboozi bampita King Smith era nga mbakutuusizaako olugambo amawulire ne interviews ku baserebu bammwe ab'enjawulo mu bibuga eby'enjawulo nagamba muno ffe tugenda an extra mile okulaba muno tutuuka eri abo baserebu bammwe mu kaseera kano aka quarantine oba aka karantine okulaba muno tubatuukako ne baba nga batuye obulamu butambula buti olunaku lwaleero tugenze saidi zeno enansana Uganda gye tugwidde ku mukyala amanyiddwa nga Mama Sam, the famous Mama Sam owa Mama Sam ne Tata Sam comedy mubamanyi nnyo oba abakatusekemu mubamanyi bulungi nnyo. Mama Sam ono ammye abasajja basatu ebintu bisatu. Omusajja gwe tumanye nnyo gwe Tata Sam amumanye enkoko tewakwatagana ku kintu kya nkoko ensonga eyo. Omusajja owokubiri ye mutabani we mutabani we ayina byamuma mutera okola comedy ze tunakwalisazo tumukyayire koko tulabe ye embeera eri etya ye ne family ye era nga tusinzidde mu maka ge side zeno enansana tugenda kuba tumanya emboozi negenda kuba mpanvu so mutugoberere musobola nga muyiga nate nga munyumira Mama Sam nkwaniriza nsinze mukwano osiibye otya eno ndi bulungiko muri mutya basebe naffe gye tuli mpola mpola tunoonyaako nga mutukozeemu omulimu oba mumanyi baatutemako amagulu naye temupowa tulina obbanonya kumanya abawagizi mubabeere ne bagana ne kati wa Mama Sam ali kuki oba Tata Sam ali kuki so ensonga ne tubeera nga tugezaako okuba nga tuzinonya so mwena mwena batulaba abasinzira ku mikutu egy'enjawulo abasinzira ku Facebook, ku Twitter, ku Instagram ne bannaffe bonna abasingira ku YouTube yaffe genda wansi awo obeere nga ate osubscribinga obeere nga osobola kuba nga ogoberera emboozi nota na subscribing oba subscribing da ate likinga o sharing so Mama Sam karantini ekuyise etya karantini yo si byangu ngera bwobimanyi si byangu ku muli muntu yenna kubanga kino ekintu kyajja anawea ate bwe kigattamu nti omuntu tokola totambula so oli locked somewhere of course oba olina okusangamu obuzibu anja kujjukizemu ko kubatulaba amannya go amatuufu asinga tumanyirira Mama Sam bampita Nakitto Lydia Nalongo era Nalongo lino liwe buwi oba erya Nalongo Abalongo bazaala Nalongo tebalyetuuma teriyo Nalongo nti oba bamubbula Nalongo tekwa kuba Nalongo n'abaana we bali Abalongo muwala na mulenzi oba walabo bawala nakato ne babiri enya esebo Mama Sam essanyu limutta olw'embeera naye essanyu libeera limutta kati Mama Sam abantu bano boobeera nabo ewaka balinga mu bantu bamekera muwangaalirawo mutya abantu wano ndiwo n'abaana tuwangaalirawo era nga bulijjo basoma bonna basoma nze nzekka wano atasoma naye ku ssaawa zino ffenna weetuli nti bali waka kati katubuuzeemuko amulegana aga karantini oba lockdown gakusangawa era gakuyisa gatya amawulire gano gansanga Kasanda Kasanda twali samweyo eyo wala twalinayo gye twali tugenda okukola nga ya mwezi in fact twali bakudda mu Easter season nga tulina shows zetugenda okukola ez'enjawulo twali twakakolako 2 awo ne basazaamu shows ate awo ne tukomawo twakimanyako a night before nti nno bagenda bayinza okustopinga abantu okutambula so ne tusooka tukomawo kati bwe twakomawo era ne tulinda omukulembeze kyagenda okwogera era twagenda okulya nga agamba teri kutambula teri amaana amagye mu masomero bra nga bwe byali bwe bityo kino kyakuyisa kitagwe nga Mama Sam bubi nnyo kyatuyisa bubi nnyo olw'ensonga twali tutegese tuwa amanyi shows ezo zitegeka mukuba ebipande mutimba musasula ebifo eby'enjawulo it is costly olumu mwewoleramu ne ssente kati okubeera ate nga tokoze kiba kikuziza nnyo emabega nnyo kati kambuuzeemu shows zino mwali muzitegeseyo nga temanyi nti bigenda ggwawo naye waliwo n'abaali babategese mubaamuko ababategese abamu like some weekends ng'oli ababookings kuba mubamu weekend emu we mukola shows nga 2 nga 3 kati naye mbo tekibagaana kubeerayo ne gye mulimu nga mugikola ate ne mugenda ne mukola n'endala
kati bo bano bo abantu bano bali babanza obasasula akasente kaabwe tebakababanja tebakabakanda era baba badipositingako okonfaminga date oba odipositinzeeko kati muba tulina kukweka mupasetingamuko mu future kubanga tewali yakyagala akasente ke mbamugenda obaddiza aba mugenda kugira mugende mukuba shows tuba tugenda kuba shows kuba akasente sirowooza nti waliwo akalina akasente tetukalina akasente nga n'okwewola twewolerako n'okwewola twewolerako bannange kati mama Sam oli yandyagadde okumanya ewaka wano oŋambye muliwo gwe n'abaana abamu kuba n'abaana abalongo oli yandyagadde okumanya kwebuuza abatulaba mama Sam andeetedde round table kati emboozi egenda kwajja emboozi yakutuula netunyumya netumala netunywa ne kacaayi kwegamba ensonga za quarantine ate mwena nataba mukyaleka mama Sam mutalakyale mama Sam temujja kufuna bintu nga byengenda kufuna ayinawo abawala abato abagaba kacaayi ekyo nkyogedde lwa Lawrence so mama Sam soka otunyumizeeko kumbuuza obulamu bwo buli butya ebiseera bino waliwo enkyukakyuka oba bwasigala kyekimu azina okuva quarantine eno weyajjawo enkyukakyuka weeri ddala okubeera nga oli waka tokola tukyalina mama Sam era nga wenjogera akacaayi kamaze dde okutuuka so ebintu byofuna nga okyaliddeko abakyala abazadde sonakwa leero nakyalidde mama Sam mama Sam tubadde okyatunyumiza ku mboozi ya karantini biki ebyakyuka mu bulamu bwo tetukola ngaera omuntu atakola ekyokulya nakyo okukifuna zibanduulu twali tetukyetegekedde opakeginzeewawo akasente kali awo nti kino kigenda kugwawo naye ebyo byebizibu byebisinza tusanga n'okubeera nga tutambula tosobola kumanya programu zonna ziba ziri cut off oli yandyagadde okwebuuza mu bintu ki mu karantini eno byokola buli byobadde tokola mu karantini muno nekipinga bize olw'ensonga obwavu butulumye nnyo ate engeri gye butulumye nnyo ne tutandika okukozesa ennyo obwongo okulaba suppose kino ekintu kigenda nekigenda tukola tutya kati omuntu notandika okulowooza ennyo kati mukulowooza ennyo okwo era olaba obubuta bwensala neŋŋamba nina okubaako kyenkola ewaka nga njagala kulunda nkoko nkolakolawo projects obwenjawulo obutaba idle nenkolako ku manda gano amanda agolaba ettaka eryo tulikolamu gano amanda twekipinga bize obutazanya buzanyina kwebaka omala okukolamu ku exercise ku makya nozikuka tumanyi kiddako nosaako emmere nolyoko onoonya ekyokukola kati oba olina okufuna ebikipinga bize kambuuze mukati gwe ng'omuzadde buno obudde bulina kyebukuyambyeko neri abaana bo oba famire abaana yes okubeerako nabo kirungi nnyo kuba ebiseera ebisinga abaana bano basomera mu bisulo ne batamanya omuntu alina kweyisa atya omuntu alina kukola ki naye kati wano osobola n'okubaako n'eriiso ly'omutunuulira bwoti ne bw'aba asiimuula ne bw'aba ayoza bintu n'ogamba awo naye oyezezza bubi amazzi bwe gaba bw'olaba gataninzeemu kkala ddamuko oteekewo amalala egamba ogenda omuyigirizaako ku activities ez'enjawulo zaalina okumanya mu bwongo olumu oba oli awo zaabadde tamanyi so ekirala oli yandyagadde okumanya mwe ng'abasereebu kabanga kano tulabye nnyo nga muvaayo nga mukabira abantu ab'enjawulo bayamba gwe kino okyogerako kyoza kirungi sereebu nga gwe mama Sam muvaayo n'ogamba bannange nze nfa bannange nowaga ng'ate ntwasubira muno mwabali mu happy life sereebu naye muntu like any other person osooka n'okitunulamu all along tubadde tukaaba tubadde tetukaaba kiki ekivuddeko ensonga eyo kubanga waliwo ensonga ezimu ze tutayinza kwewala kati osobola okusirika n'okisirikira ng'ekizibu oba osobola okugambako ab'emikwano
n'ogamba embeera mu butuufu etuuse wano bweti ne bweti naye nga okubeera sereebu tekirina kyekijjako si ggwe banka. In fact ne banka yennyini otuukayo nekugamba leero tewali ssente ng'ate ye banka. So kati gwe naawe sereebu oba muntu ng'abalala. Olowooza sereebu yandiyisizza atya mu kaseera kano aka quarantine oba akaseera nga kano? Era ffenna tuli locked down. Tewaliwo nti kati sereebu olina kukola bwoti. Buli omu kisinziire newe ku mbeera ze. Naye nga omuntu yenna olina kulowooza ku wakaawo, okulowooza ku future plan. Ya obwongo n'obuwa ku budde obulowooza. N'ogamba kati kino bwe kiba kigaanye, kati nsobola kukola ki? What is the next? Aba failings, B eriwa. Kati ekintu ekyo bw'oba tokiwadde budde, in fact ne mu bunaku endala apart from nga si quarantine, ekintu ekyo kikulu nnyo okumanya ekyokukola nekiki ekiddako. Oli yandiyagadde okumanya abato batukyalina mu amasa era ng'agezaako tuyisaamuko ku mbeera ey'ewaka mu bisabino bya quarantine. Oli yandiyagadde okumanya abafaanzi wandiyagadde okumanya tuyiseemuko mu lunaku lwo nga we lubeera nti Mama Sam bw'azuukamu eno bisaba quarantine akola kino ne kino ne kino. Olunaku bwe nzuukuka bwe nti ku makya nsooka kusaba. Bwe mmala okusabako nenkolako exercise. Bwe mmala okukolako exercise of course netandika okweyonja waka, kwekirininga mu nnyumba buli kimu nemanya nti kiri clean, then nentegeka breakfast. Ati bwe mmala okutegeka breakfast ne lunch awo nga bwe nkola n'emirimu emirala kati egyo gye neewa eginkipinga busy. Bwe nkoowa ne tuzannyamu tumanyi n'okwepenamukko. Ne tuzannyamu ne ku luddo n'abaana. Kubanga era ne bw'okola ennyo ate era si kirungi kwesitressinga nnyo olwedde stress gye tulina etumala. Naye nga nze neekipinga nnyo busy, nnyinza okubeera mu compound muno nefulukuta nensimba kanoone ndowooza era obiraba ebyo luveera biki buli wamu mba busy nefulukuta nnyinza okubeera anongwa mundaba neetoolola bwe nti naye nga ndi busy ndaba kino kyetaaga kukola bwe kiti kino kyandibadde bwe kiti n'ogamba kati zino vegetables lwaki ngenda mu katale nenzigula noba ng'osobola okuyiiyayiiyawo ekikipinga busy. Tulaba oyogera ku bintu binyogedde ku baana weeyogeddeko ni taata Saamu yaali atya? Taata Saamu ali wuwe mu maka. Taata Saamu ye oyo colleague. Taata Saamu is a friend. Tubeera naye ku ssaawa ya mirimu. Kati okuva quarantine no yajjawo mbadde mwewuliza? Kati osobola okugambako ku ssimu nti halo naye nga buli omu ali kati ku programu ye ya famire ye. Kati taata Saamu w'obulamu bwo yaaliwa? Gwe yandibadde omwami. Sirina mwami. Sirina mwami. Sirina bangi abali Mama Saamu abakwegwanyiza nga bagamba ekikyalo ekyo. Sirina mwami. Nalinako ku mwami. Omwami n'afuluma mu ggwanga. Buli yafuluma mu ggwanga nensigaza abaana bange. Nensigaza okwo pushing on life n'abaana kulaba bwe tubeerawo. N'abaana bange bakuze batya basomye batya ebyo kati bye nasigaza. Ogamba Mama Saamu tolina bye bakutawaanya nga bagamba nze Mama Saamu ndi ready n'abaana jangu buli kimu kiggwe. N'abaana si kyangu oyinza otomera abakazi kyobola abamanyi okufumbirwa amalya 5. Ekyo kyetaagamu okwegendereza ennyo. Si kirungi si kyangu. Naye ng'olina pulaani zonna. Sivumirira laavu nti embi oba obufumbo bulungi naye obufunye otya era muntu ki gwobufunye emu naye. Olinayo beweegattako oba bakwegattako? Muki? Ku nsonga yennyini gyetwogerako. As per now sirina. Olina akuba kutu? No. Oli omusajja yali akwepikira Abitex ng'agamba Mama Sam era twamulabye ng'azunga aleeta ebintu ane agamba Abitex ono alabika ekintu kino agakiteeka ku level ndala. Naye ndowooza mufumbo. Those people they are my friends.
sina friends balinga bakama baffe batuwanga nnyo emirimu bategekanga shows ne batutimba ne batuwa kasente kati enkolagana emala okubeera nga omuntu mukwatagana osobola mubuuza ndi amwana ndi bubi nnyo era akasente kagizeemu bwe bityo kati we became friends naye nga tewali ensonga yonna wano in fact nejjo yazeeko wano nandetera ku bintu bampi yandetedde ku bintu after okumanya nti nno nabadde mu mbeera sinnungi naye nga nawakatamanyi lyakwata yafunye bamudirectinga wawulidde otya nga abitekesaze okulaba bampadde surprise abantu bangi abankoledde ebintu ebikulu mu kalantiini muno neneewuunya mbadde simanyi nti abantu banjagala waliwo omukulu Lwasa ali mu Amerika waliwo oyo Abitex waliwo Maama Fiina waliwo mukyala J Brown abantu bankoledde bangi mukyala J Brown mwogereko by the way mukyala J Brown ngenda kukubira kasimu ne mwami J Brown ensonga zino engege munsuuliridde nnyo nali muntu wamwe wa ku lusegere Rita Penny embeera nange sinnungi abo bono nange bagagga bange naye bansuulirira bambi bambeereddewo bagamba bulijjo omukyala ono single mother alina n'abaana bwe bati kuba tebakiwuliranko sikyogerangako anywhere mbadde nze nfambana nga mbeezaawo famire yange bulungi basoma mu magezi naye kati ku luno kyansuseeko nentuuka okulaba nga nkyogedde ne beewuunya era ne bataaninga apo ne bagaba katumuyambe yasobodde konna ke yasobodde sooka otune mu kamera obeebaze bannange nbeebaza nnyo Maama Fiina mukazi muzadde nange mugambe siri bulungi mukazi muzadde bannange oba nfukamire Maama Fiina Abitex mukyala J Brown bannange abantu bangi mwafande Kayanja yatuwadde akawunga nade ndi wano nga bandeetedde packets 2 ez'akawunga nembeera surprised nnyo kale abantu neneewunya neŋŋaye bambi batulowoozaako kyansanyusizza nnyo nekimpa ne challenge Mama Sam kyakuyiga kikyoyize mu kaseera kano gwe nga Maama Sam oba gwe nga Serebu kyakuyiga kikyoyize mu kaseera kano tetulina kubeera nga tufokasinze ku art n'ogamba nti art bwe bulamu kubanga ti you can be disappointed somehow somewhere ate art oyo kale tetugaana n'ebivulu bisala naye osobola okugamba leero kino kijja kunsala enkyanfune naye eno yo lesoni ya coronavirus ya covid ewonaze erina kyereese nti omuntu osobola okutuuka nga tokyasobola kufuluma tokyasobola kuyingira tokyasobola kwogera na muntu tokyasobola naye nga ate olina okugenda mu maaso ng'olya ng'okola ki kati olina oba okulowooza twice kati kambuuzeemu nga bino byonna biwedde bintu ki byosazeewo n'ogamba muno byonna nga biwedde kino kye ŋŋenda okukola ne kino olinawo resolutions okozeewo nga Mama Sam kugambye natandise dda ŋŋenda kulunda nkoko ekiyumba ekyo kyolaba nakitandise we nafunyeyo ku ssente Maama Fiina bwe yampadde neŋŋamba nze kukwata oba ndya kimu kandye kimu naye mbeeko akantu kenkola kubeera nga buli ssaawa tukaabirira nnyo abantu bannange tuli bubi batuwadde akawunga tekulinva kale nze nno nina ku greenies mu compound nsobola okunoganoga ebivaavava bikatu nkuba n'endya naye ate eriyo atalina wadde so kati nekimpa challenge nti omuntu buli ssaawa olina okubeera nga obalansinze obulamu so kati tulina okukola nga tofokasinze ku biri byokka bya art naye nomanya nti eka ennimiro ninayo ku bitooke ninayo olusuku wensobola okugenda nentekayo ka pickup k'amatooke bwe bityo n'otabeeraawo ng'obwongo obusibye ku kintu kimu kyokka olowooza mu mbeera ng'eno lwaki ba comedians bano basinze okukaaba okuli ba Mighty Family Kapere bonna Kabata twamula ayagala kwetuga olowooza ki ba comedians mwe abasinze okukaaba mu mbeera ng'eno ya quarantine ffenna twakaabye
kino kyo tekiriiko in fact n'omugagga akaaba n'omugagga gwandisuubidde nti ajja kukuyamba ekinene naye aba takirina kitegeeza naye akaaba naye ffenna twakaabye naye ne poor ndowooza kanjiyite poor planning n'bino ebigwa tebiraze kuba osobola ofuna akasente n'ogamba kankazimbemu akayumba n'osigala nga tolina mumanyi ekyo ojja kukola kati singa enkya tokola kitegeeza oba tokola ki tolina naye singa zibeeraawo nga tulina okuba nga tukola nga bwe tuterekako ku ssente nga bwe twetegekera ebyokulya nga bibaawo ekyo kyekyokuyiga kye tulina okubeera naye kati bwe tuba tetukipulaninze ekyo embeera eno ejja kututabukira newe kunaaba nga si kalantiini yekka ekyo kyatuwadde ekyokuyiga kyakuyiga mwe nga bacomedian kamukale kaleke naawe bubaka kiboyina eri bacomedians banno abadde bakaaba ennyo mu kano akaseera ababadde bakaaba naawe mwoli nga nange mwendi wane wakaabye nakaabye munnange nakaabye naye nze masamolwagasajja agakaabye olaba nze mbadde wano nga ndi mu single life kumala emyaka 10 ebya serious I'm serious nembeera n'abaana bange naye tewali mwana atalyangako tewali mwana atasomangako sirina gwe nali nkaabiridde wadde ekkiro ya sukaali kwega ndi mukozi naye waliwo wootuuka kana akaseera ko alalala tekiriiko sikinenyeza muntu kuba nze nkirabidde ku nze natuuka naye akakasiisira kange nze nakeezimbira nenkazimba nakeezimbira wadde nga sike nawulira nti kekamala era kyova olaba ne bino nali nkyasitula naye nga muli mpulira nga nina kyensobola okukolawo naye kano akaseera ko kanjigiriza nti omuntu bw'oba nga totunudde buli kyokola tunuulira myaka 3-5 maaso totunuulira kyaleero kyokka ti leero nfunye emitwalo 5 kati kangalye kati manya nti leero ndiddeko 3 2 gy'oyinvestinze somewhere endala gibalire mu future zibale ngaata zirina kati mama Sam ebyo nanga tubitadde nga tubitadde ebbali abaana bano relationship yo n'eri abazadde abalala oba kati bweyagala okuwa abazadde mu kano akaseera aka quarantine abazadde nze kirungi abaana bange nze mbadde nabo mbabuulirira mbabuwa ekyokukola mbayigiriza obuyonjo nembayigiriza okukola emirimu empisa era abaana ab'eddalu singa katubala batuyiseyiseko dda wano ne bakola batya batuwadde kacaayi ko kaamaanyi singa babuukabuuka abaana okubayigiriza empisa okubayigiriza okukola n'okufa ku future yaabwe kuba nabo tebalina kudipendingira ku bazadde baabwe buli ssaawa singa nvaawo omwana olina omulaga nti nsobola okukeera enkya nga siriiwo ate gwe obulamu bwe bulina okugenda mu maaso kati omwana oyo naye ekimuwa buli ssaawa okulowooza tesinga omuzadde ono aba taliiwo nyinza kukola ki ebyo ebibuuzo buli kyakola aba siriyasi era nze abaana tebamala gafulumafuluma geeti wano tafuluma okujjako ng'alina ensonga ava ne ku bino ebya kalantiini ne mu bulamu obwa bulijjo abeerawo n'amanya nti nina okukola kino bwe nkimala nina ku kino bwe nkimala nina okukola bwe kiti bwe bityo abatulaba tukyalina mama Sam naye kati kyekamu n'obudde tetugenda kuba mama Sam atuyako ku bubaka bwe busembayo eri ye eri nammwe bafaanizi bamwagala ennyo ne katusekemu eddamu ddi okubanga ekola komedi waayo kubanga bwatunyumira akannyo katusekemu eri twakyusa bukyusa twakyusa management katusekemu it was a different management kati fe eno kati tugiyita Tata Sam Mama Sam comedy weeri era ne skits zifuluma akuba kati omuntu ayamanyira kiri aba alowooza nti katusekemu tacha waali bulungi nnyo kitwakyusa mu management naye nga
abantu abatwagala naddala mwe bannamawulire kyembakubiriza mukola amawulire amatuufu. Masamuze nkunoonya lwempulira akantu. Bannaye nze chairman wakuno yankubidde nangamba Masamu batugambye bwe bakuleetedde pickup y'obuwunga abantu tetubawaddeeko. Neŋŋamba yiyi nze olaba ne Joe mukulu Aptex we yandeetedde amatooke nagawagudde nengawagula buli omu n'afunako wekiwaggu owaki tugamba nnumirirwa nnyo abantu mu mbeera yonna naye omuntu ekifaananyi oli kyaba atutte abalala bankubira essimu nagamba Mama Saamu twawulidde Mama Sufina yakuwadde ssente bannange mpolaayo bwekyabadde era ate teyayambye nze nzekka yasu yatupushinzeeko tuleme kaaba nnyo baba bakuwadde akawunga oleme kubulwa akava kalantini yo naggweko naye abantu bo bamumanyira mu mafiina nti yoli agaba bukadde 5 bukadde bumeka bambi naye ntomunenya kuba yayagadde tuyamba naye sinti naye yetegese kati sente nga si nnyingi naye bambi ne bankubira amasimu Amasaamu kati nno mpolaayo wakiri 5 nga nange sizirina bambi yawulidde kuba natadde ku mukutu nga nebaza Mama Fiina buli munaga Mama Fiina oyo kati alina ssente si bwe kiri Mama Fiina yatuyambye kulaba era tumwebaza nnyo yatuyambye tuyite mu nnaku zino wadde naye nga si kyekyo ekyogamba nti kyabadde kingi nti ngenda kulya ate nga ntereke ate just kyakwetetenkanya nti tobulwa kasabbuuni tobulwa kajanjaalo. Kale Mama Saamu ebigambo ebisemba eri abakulaba naddala wano ku Celeb Jazz Extra ne baganda baffe bali mu sizebo ne mu Uganda muno mwennyini nga gwe serebu waabwe. Bannange tubaagala nnyo mwebale kutwagala we tuba tubanyiziza mutusonyiwe naffe tuli bantu mutusonyiwe mutuwabule sobola nze njagala nnyo okubeera flexible omuntu bwampabula nze simuyombesa mpabula bulungi ndi muntu kati recently Nkulu Madrat Nechiko bavaayo ne bagamba tetuli bulungi batuyambe mukulu Balamu n'abagamba oyo ayagala mbatwale wa president kati abo bajja kulima obukopa ndaba namu n'obumpi mumpi alabika yakulira mu bukopa statement eyo yampisa bubi bambi neŋŋamba at least musajja muno muzze ebbali omugambe waaye badde yagala tukole bwe tuti naye kino tekyanyumye oba kino kyandibadde bwe kiti naye engeri gye yakistatinga kuba si bulijjo nti basaba so mutusonyiwe biba bisobye naye nga tubeere twongere okukwasiza awamu obuyambi bwe tubwetaaga oli waabanga ayagadde okutuyamba atuyambe tugemu bulungi toyamba ng'onnangira tonyamba ng'onnangira naye nga Mukama akyatukuuma. Kale tweyanzege abeera ku kamera bamuyita mwana mulenzi Sir Lawrence yakwata ebifaananyi ebitukula era ebinyirirawo ebiti buli shoti najjola bamuyita Sir Lawrence okuva mu King Productions bakwata emikolo bakwata embaga kwanjula kufiirwa kasiki baby shower mama shower buli kimu bakikwata so bekwate osobola okubanga ate ogera bulungi namba yawe eri 07021045 namba yabejeso okubanga oyitako twagala okubaza Mama Saamu atuwadde kachayi okulaba munno ate naffe karantini tugiyitamu bwetto bagamba olugende enjala terudda so tujja kudda kubanga Mama Saamu alina kyatuwadde so twagala omwebaza kenso tusinzidde Nansa Naganda mu makage era n'abaana alina by the way abaana abalungi batugabudde kachayi nga bafukamidde situbadde kino ebadde massive mbagala nnyo amanya ndoboozi nsigadde nga nze King Smith tukwatagane ate olundi Mukama bankumire mweraba.